Eddy Kenzo Musuuza, be it our duena, a fellow Ugandan like me. Sebo wange mbadde nkusaba. Byonna bikole by'oyagala okukola. Wagira bantu bo. N'omukulembeze wo mwagale, oli omuwagire. But please, wesonyiwe omukulembeze owaffe. Pulezidenti w'eggwanga omulonde, Kyagulanyi Ssentamu. Byonna byoyagala okukola bikole. Sebo ovaayo ogamba mbu abagenda ebweru. Abali ebweru okunoonya emirembe ate ffe tumalako ggwa emirembe. Eddy Kenzo, who wants to kill you? What will the people gain from killing you? Okujjako okuwangula BET Award winner, kyekirala kyoyongera ku ggwanga. Tewali, wakoze ekivu kyajjudde. Ne minisita n'akuwa sente, Muhoozi n'akuwa sente. Don't you think as a Ugandan, ng'omuntu agamba nti oli munnayuganda era olumirirwa bannayuganda, wandivuddeyo enkeera n'okola press conference ng'ogamba nti sente ze wafunye mu kivvulu otoddeko zino ziyambeko abaana abali mu kubonaabona e Dubai babakomyewo ewaka. Olwo singa wakoze ekyo, singa twogera kati naye n'okola ekivvulu ne kiseeri nga bwe kityo, ate n'ovaayo ng'olumba omuntu atalina kwogera nakwe yadde. Kyeyakukoze banayigandazo abayimbi bansabedde buli avaaya avaaya akaaba, buli akola ekivulu ne kiggwako avaaya atukaabirira. Munoza twagala kubasaba sente zammwe. Omukulembeze yavaayo n'agamba nti asobola okuyambako abaana bano okubazeeka ayambe. It's not by force. Naye otokikoze, tolina kyoyongeddeko, sente ozifunye ozeddiza ggwe nga ggwe. Ate ovaayo olumba mukulembeze waffe, tetwagala kukuboola magye. Tubadde tukwagala nga n'ennyimba zo tuzaagala, nga twakwagalirayo nga bw'oli, tetukulinaako buzibu. Naye ate bw'ovaayo n'olumba omukulembeze, ojja tuleetera okukuboola. Tujja tandika okukuboola. Ekyo kyo kimanye. Kubanga you are not going to tell me nti ekyo ekivvulu kyonna kyabadde kijjuddemu ba NRM. Neba opposition babaddeyo, be it NUP, be it FDC, be it JEMA, be it independent people, bonna babaddeyo naye nga bawagira ggwe Eddy Kenzo. Kade bw'ovaayo n'oyagala okulumba omuntu omu, awo mba sikubalaamu magezi. Kitegeera mukulu. So weewumbeko weewummuze, sengejja ebigambo by'oyogera kubakati okuzi otuludde.